tena. De, lenzi hakuna masomo shua nini? Hatupendi basoda ya Kenya hapa. Basoda ya Kenya biko wanakuya hapa. Kenya egali M23, Kenya egali Rwanda. Kama uko mkongomani wa kweli, kama uko vre kongole, patriot kongole, ebo wana, lendi tuko mubarabara. Hakuna kudekeshara tena. Va autorite vetu wa batuangaikie. Lendi tunengesi wote mubarabara. Lendi hatupendi bisi mubarabara, hatupendi moto mubarabara, hatupendi kora mtoto matavara ble bla, arudie kumasomo. Insekirite na kuwa mingi, na hatupendi basoda ya Kenya. Tro se tro. Monisco nayo, irudie. Balalake tena. De, lendi ya... Which can be solved by discussion. We are encouraging the Tshisekedi, please, these are simple, but you can agree with these people. If they did not want to discuss, then would treat them as a negative force and act against them. Why don't you give them a final solution, a proposal, agree? Then if they refuse, we know. But now you say they should come, then we shall discuss later. Why? Au grand jamais, tant que je serai président de la République démocratique du Congo, j'honorerai en face de moi la délégation du M23 ou de l'AFC, là, ou je sais pas, pour négocier. Jamais. Fais-moi bien. Jamais. Au grand jamais, tant que je serai président de la République démocratique du Congo, j'honorerai en face de moi la délégation du... Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugobera era nga nkujjukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bannansi b'eggwanga erya DRC bavuddeyo ne balangirira okwekalakaasa wiiki ejja ku Mande. Bano bavuddeyo nga balaga obutali bumativu eri amagye g'eggwanga erya Kenya agaigenze mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo okulaba nti bazze emirembe mu North Kivu Province. Kakati abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti tebaagalirako ddala kulaba mujjasi w'eggwanga erya Kenya mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Era abantu bavuddeyo ne bagamba nti ku lunaku olwa Mande mu kibuga Goma bajja kubanga bekalakaasa, era nga bano bagamba nti abajjasi bano ab'eggwanga erya Kenya bakwatagana ne M23 ate be bamu bakwatagana n'eggwanga erya Rwanda. Kakati bano bavuddeyo ne balabula ne bagamba nti wiiki ejja bajja kubanga bekalakaasa. Ngena kuzo mwezi abiri munya omwezi ogw'omunaana omwaka gw'2024 mwena Kenya yasindika abajasi bayo mu ggwanga erya DRC okwegata ku MONUSCO okulaba nti bazze emirembe mu North Kivu Province mu Eastern Democratic Republic of Congo. Agreement ya signingibwa wakati wa yaliko president w'eggwanga erya Kenya Uhuru Kenyatta ngali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo Kinshasa mu mwezi ogw'okubiri mwaka gw'2019. Kigambibwa nti mu biseera ebyo president Felix Tshisekedi yali yakafuuka president w'eggwanga lino erya DRC. Wabula bo abanasi w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu ne human rights organizations ne civil society groups bavuddeyo ne bagamba nti bategese okwekalakaasa wiiki ejja, era nga bano bavumirira ekikolwa eky'okuyingiza amagye g'eggwanga erya Kenya mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Okwekalakaasa kuno kujja kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda omwaka guno gw'2024 mwena mu kibuga Goma awamu n'ebibuga ebirala ebyenjawulo nga kuno kwe kuli ekibuga ekya Beni. Abajasi bano aba Kenya bakulembeddwamu Lieutenant Colonel Simon Seda, era nga ono yagenda okulembera abajasi bano aba Kenya abasindikiddwa mu Democratic Republic of Congo okwegata ku MONUSCO. Ezimu ku nsonga banansi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo ze bawa nga balaga obutali bumativu eri ekibinja ekyamagye agasindikiddwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, bano bagamba nti abajasi bano
aba Kenya webali mu East African Community Peacekeeping Mission tebasima mirimu jabwe tebasima nkola yabwe iranga abantu bali babavunano kubanga bakwatagana nabayekera aba M23 kakati abavubuka abavuddeyo mu kachambi bavuddeyo ne bagamba nti tebakiririza mu majenga na ake Kenya olwensonga nti amajenga no bagasubira kubanga kakwatagana ne M23 iranga bagamba nti tewali njawulo wakati wa majege gwanga ilia Rwanda na majege gwanga ilia Kenya. Iranga bano bagamba nti bano bandi yamba kuba yekera aba M23. Iranga bano bavuddeyo ne bavumirira ekikorwa icyo kuyingiza amaje gano mu gwanga area Democratic Republic of Congo. Iyi government y'gwanga ya DRC yavuddeyo ne banukura ne banyonyora insonga rwaki abajasi bano basindikiddwa mu gwanga ya Democratic Republic of Congo wabula bo abana zenti tibali sibasanyufu no kubanga abajasi bano bali mu gwanga lyabwe. Stay tuned and don't forget to subscribe.